Bano b'olaba badduka abawagizi ba Robert Kyagulanyi abawaguzza okutuuka okumenya ekikomera ky'ekisaawe ky'e Kakyeka okusobola okugoberera ebigenda mu maaso. Ab'ebyokwerinda balabye guli gutyo nabo ne bayungula basajja baabwe mu bungi okusobola okugoba abantu bano mu kisaawe. Bano basoose na kufuna biragiro ku ngeri gye bagenda okukikolamu. Akatayi tekasaze buli omu n'atandika okwegabira enfo, olwo ne batandika okugobayo abantu. Abamu ku babadde bafuluma ekisaawe bagenze bagobereza ab'ebyokwerinda ebisongovu. Nga bafulumya ab'ebyokwerinda bongedde okubasindiikiriza era wano omukka ogubalagala guvuddeyo. Okudduka ku b'ebyokwerinda abawagizi ba Kyagulanyi basibidde ku kisaawe ekinene eky'essomero ly'entale era nga babadde bakutte ebipande bya Kyagulanyi. Kyokka neno poliisi balumbyeyo olwo ne batandika okubuna emiwabo. Bangi ku bano basigadde bakukuluma nga bategeeza ng'ab'ebyokwerinda bwe babasonkereza so nga bo babadde beekomyeko okulaba nga bakuuma emirembe. Bagobaganye